General David Muhoozi akoba nti waliwo obwetaavu bw'amaanyi ino wetaawo okubagawo amateeka aganayambaku okulungamya abadaasi nga bali mu kulwanagana mu ntalo. Nga twafunye omukisa okuddukanya kkoosi eno ne abakugu abava mu Institute ya Sanremo ebikwata ku mateeka g'olutalo. So kino kyendowooza kyekyasi esoose kkoosi eyo ejijja Italy ne bagireeta ku lukalu lwa Afrika ate ne tufuna omukisa ne bagireeta mu Uganda wanejinja tekubaddeko. Abadaasi okuva mu ga East Africa bajja maiso ne kaweefube w'okukuuma emirala mu mawanga gano. Wano we basinziira batandikawo enkola ey'okubangula abadaasi bano ku bintu eby'endawulo. Mu musomo guno ogwetabibwamu abadaasi abayala 25 nga bano bava mu mawanga East Africa era nga muno omuli Kenya, Rwanda, Burundi, South Sudan, Kotaire ni Uganda yene ebakyaziiza. Wano General Muhoozi wakobera nti omusomo gulubirirwamu okuyamba ku abadaasi okukuuma empisa Kotaire n'okwebisa obukalamu nga bali mu kulwanagana Kotaire n'okukuuma emirala eyo bake batwalibwa. Kyembadde ngamba nti bino bye tusomye abantu baffe bwe basomye bibabandula okutegeera nga bwe balina okweyisa naddala mu operation zetugenda okwetabamu nga UPDF. Amagye gaffe nga bumumanyi tegali wano wokka naye gali mu nsi ezituliraanye naddala nga Somalia. So bino bye bayiga bibayambako mu neeyisa mu nkola ennungi mu kwiga okulagana n'abalala kubanga tetuli Somalia yokka, tulinayo amajyambalala, tulinayo aga Burundi, tulinayo aga Kenya, tulinayo aga Ethiopia. Omusomo guno ogw'okubangula abadaasi ku bigemagana n'amawango agafuga entalo gwayinama eyo ku lunaku olw'ebbalaza olwasaasira eno era nga gwakukulungula saasira nambirira wale mu Gaddafi Balakisi ekyagaanibwa wano mu Idinda. Isaabire Kizito, Baba TV, Amakonde.